bampana bakusasa bampana basipapa bampana na bonna owulira naye tolemera ko because waliwo amawulire waliwo kamera tulina okukula okitegedde so mu ngeri emu oba endala embeera teyadde nungi naye ate era naye yeyagireetedde because kati amanyi waali levo gy'aliko banyimasaju tebaagala okunzita essaawa yonna ngenda kulangirira eggwanga lwaki nva mu NRM. It is the final channel being the no. Unako olwaleero tuina amawulire ga full figure. Full figure ono yayogedde ebigambo ebyawuniikiriza ensi ng'era alaga nti nno mu NRM mujjudde abamafia abatakwagaliza abayinza n'osaanyaawo obulamu bwo. Kasita kizuulibwa nti pulezidenti alina enjagala ey'enjawulo gy'akwagalamu. Nzijukira twabakolera amawulire nga full figure bamugobye emunyonyo nga bamugambye weeyongereyo nti maama yangambye nzijeko we maama waani. Ndi mama gun mamu baya gamba mama lumumbo bamamba ni aa mama woja muli ndireri sembera wala. Full figure story mujo jukiranga njibawa. Full figure yavude na yogere vigambo bitirivu. Era na postinga ni ku Facebook ye. Wanono ya lumbye omukulu Bebe Cool. Because Bebe Cool yaba die in opinion. Kuruwachi full figure ebintu byamu jira bubi. Abantu bano bagamba nti nobo. Baba deba kola ebanga dene na eba titibi abapya. Jukira walo story jetuwa kolanga, tukula ganti. Abakulu banobo nabaso kogenda yo. Baino kuwa wafolinga out nababa tuwala. Ngakati olutalo lwachi. Lwakasimbi, baino yingiza waba pia. Abapia bebache aliko ndooza kasente. Ngabanobo. Bala ikawama njira. Ngakati baka na debe tukira debe yole lako sibi ya batu wala. Kati ingatecho chitechinza kukirizibwa. Kanso kenkwe Bebe Cool nga yogera ku nsonga ya full figure. Tuina okuwa respect abakulu ba fera nti ogeddeko. Bosanga ba senior kada bawe respect. Bwate bakuwadde tebaku invite nze. Toja. Boba toli sure. Toja. Ata echo kubiri. Na wewe bakuwa invite nze. Bwo tu ukawu. No sanga waliwo obuzibu. Chuko deyo. Na hii tolemera ko because waliwo mauli ile waliwo kamera. Tuina okukula. Okitegedde. So mungeri emu oba endala. Embeera teyadde nungi naye ate era naye yeyagireetedde because kati amanyi waali levo gy'aliko. Oyo ye mukulu Bebe Cool, eyo ndowooza ye. Endowooza nno gy'oyinza okugamba nti ntuufu ku ludda olumu oba nkyamu ku ludda olulala olw'ensonga. Full figure yavuddeyo na postinga n'agamba Bebe Cool ngenda kola live naye nkimanyi bulungi nti temunjagala because nze nzekka abadde asigadde akola. Kuba mwe mwali mubanja ne mulekera awokola kati mukomyewo. Nze nondowooza kati kekana akazannyo wano egunyumira. Era senga abirawo ebya campaign. Kye kituufu full figure abadde akola. NRM abadde agikolera agiirawo omubiri atimba ebipande mwamulaba embalala nga bamutwalaganya ebipande buli woyita olaba Museveni ne full figure. Ekintu kino kino okuba kiyina abantu bekyazimbya emitima nga balaba omwana yajjanga kirina naye kati ali kubwa manager. Hii full figure kati sewo yali aze kubwa manager. Bakusasira bonna basirise tebacha ina mulimu gwa kola. Kubo gwabwe gwa kuyimba. Ate kati nga tugenda mu scientific. So definitely ebyokola ebyabwe byalinga ebiweddewo. Bebe Cool kusasira. Ngolabe ebyokola ebyabwe. Byalinga ebiweddewo nga kati ebyokola ebiriwo. Byabantu nga ba full figure. Naye full figure agamba kino kyamuleetedde obuzibu bunene nnyo. Ayagala nyo President Museveni na yaba mwetolode obaba mkolera. Aba singambo, siba runji, ere nkokola nyingi. Kankwa full figure, anyonyole kunsongai. Bebe Cool bampana bakusasa bampana basipapa bampana na bonna owulira zibanyi masaju tebaagala okunzita essaawa yonna ngenda kulangirira eggwanga lwaki nva mu NRM nkwata bya appointment yeta byabwe ndibaddize ne byofiisi yabwe ndibaddize bebaakanneweera wali baddyala okunnafuya kubanga Museveni ampaana buli kaseera ng'atandika full figure my daughter kibamu emiti okubanga idota bibayita ngenda kulangirira essaawa yonna ekiddako tulinaka kubanga ntambulambula mu bobunkenke olwokukolawo nenkola emirimu gyange nga nalinjikola kisa mirimu gya gavumenti kisa mirimu gya Museveni kyoka sitasuwa tetufuna sente abantu ate batulowooza erikutya byesente ninayenda kasena okuba emotoka yange nananeyika neggwawo tambulanga nga nina emirembe gyange n'emmotoka zange ina ne weweegulira kandaazi mbu esente yomuwoyi y'ekikolimo aba NRM kabatubaddize ebintu byabwe babe n'emirembe kubanga eggwanga bo basalawo okuyitwala nga webaagala mu mikono mu ngalo zaabwe nakulowooza abantu balala bonna bonna njine tewali mtu aina kuingira mwena anemu baina kwe kumia Museveni wabwe nagenze ne kadi yangu teba kewela mfailo nga mwendi mfailo tena damu na mpita beba mafia wa aba governmenti na mafia wa NRM tu wana wana wevwa Museveni kubanga susuta Museveni kubanga mpana kuwe chintibu chenko la chila bibuwa kuwa kuwa minister
naba mafia mu government ya Museveni nina abalaba banneto yodda bayiti benya bagala okunzita era sawa yonna ngenda kuta conference nangira ekizibu kya ggwanga Uganda nangene ekizibu Museveni kyayina kubanga government ya Museveni ejjudde ba mafia Museveni yansubiza ebintu byange tabimpanga naye mbadde simulanjanga naye ne baminisita bampalana nabalagwa ne minisita kyambagere yaweereza ku masimu gange Museveni nga iyo omuntu si mubi naye abantu abamwetolodde Museveni ayina abantu balinga babiri ba basatu Museveni nakyobe nalwaiso n'abantu abalalalawo ne Nike bantu abaagala abantu ba Museveni naye abantu abalala bonna bonna babi Museveni wakuwanako ofuka mulabe waabwe naye abantu bennyini abali Museveni basinga obubi abali mu gavumenti ya Museveni batta n'abantu wano omuganda waagambira eryokanga netonya nitulaba ensiisira wezenkana oba ezenkana omwoyo oba emyoyo oba bikini netulaba oba emyoyo simanyi statement eyosobola ogintereerezaako awo ku final channel nombuulira olugero olwo eryokanga netonya nitulaba netulaba ki bannaayo osobola okumalirayo kkaawo nze nno njagamba mwe muli ba mukisa muwagira n'akasente ne mufuna muwagiranga n'akasente mufunako. Kati saasira abawagiranga wabasimba obugaali. Akagaali noza ka mitwalo nga asatu obaana. Simanyi bei ya gaali. Naye yeyo obeera n'emitwalo gyo nga asatu ana. Osobola funa akagaali. Kati wewe akafuna kiamani LC1 NRM. Yafuna akagaali ke ka myaka etaano. Abaana bakayana bafunako ko ku sente ze twawulira. Naye ate kyewunyisa. Kigambibwa abantu bano simanyi oba babawanga kitundu oba bakolanga kine buli avaayo okwogera alaga nti nno ebintu bye tebyatuuka bulungi ebintu bye tebyatuuka bulungi kiraga nti kiki ekigenda maaso propaganda style kyono wetu nabategeera ku nsonga ya Bebe Kulu oluyimba okubanga abantu alo lw'amayinja King Michael yavuddeyo n'agamba Bebe Kulu ko kirabe naffe tubaddengayo nga tuyimba naye ngezaffe tezibwebwa opportunity gw'oba ddaafu nawekka kati ne bagamba nti enkokola eziri mu music luyimba ky'olunaakola ziri awo mweni are mu za njawulo ekituufu kiri nti buli omu anoonya kawogo muwogo gyaddukira naye gyamutayiriza waawulira nti mugogo ndooza mwalabye omukulu mayinja waulira nti muwogo ali eno nga mutayiriza eyo waulira nti onoyiga obulungi genda eri tukushopinge ndowooza kikolera nnyo abantu ennaku zino okubeera nga bali ku opposition ne bagulwa semanyi ani yaleeta system eyo ey'okugula omuwagizi n'obanga agula ekyamaguzi ekyo naye ng'ate omuwagizi oyo asigaza opinion ye nti n'obwomugula nga takuwagira asobola okujja n'ayogera olw'essente naye nga ebyaddala abatategeeza kyagamba so ndowooza ye nalemu ekyo kyatunuddemukko neeraba nkujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project egendera ddala maaso December tugenda kuba trolling out nga tugaba ebintu mu bantu abo bwe tulaba nti nno embeera mu butuufu ya ssenyiga omukambwe yabayisa bubi muno mwotwalira abakadde abaana basingo maadhi abaliko obulemu tujagezaako okulaba nga buli omu afunawo kyafunawo afunawo kyafunawo tulabe tugambe nti thank you for supporting the final channel. Thank you for the subscriptions, views and comments. Waliwo yagambye nero nga tokyatutumirako njaba tumira bannaaye njaba tumira just lwakuba nti ennaku zino ebintu bintwala mu speed. Naye gwe wenna ali ku final channel ng'okomentinga oba olikinga oba osharinga kutumiddeko n'omutima omuwombeefu ennyo. Ne ngamba tuli mitwalo 9,300 tubuzaayo kasanvu wezo mitwalo 10. Nensigala nga nkusaba obuwagizi bwo tusobola okuweza emitwalo 10 ejo nga final channel munyambo okufuna awadi eyo yesi jajifuna ku lwa mwena naye era ojamanya nti omusajja oyo na contributes ku final channel okubeera nga ebeera recognized by the internet oba by YouTube kulaba nga nfuna awadi eyo it is the final channel being the no ndoza katika ndikewo oba luno oluyimba lunaakola wano simanyi kandulekewo tewali yampadde feedback ku luyimba lwa jjo kyenyimba tezaabajumidde oba anyway I'm out.